Thank you to be useful in the house of the Lord. Mwebala olw'okuba obw'omugaso gw'ensonga mu nnyumba ya Mukama. In the kingdom of God. Obwakabaka bwa Katonda. In this kingdom. Amen. Amen. We are going to read. I have very many verses to read, but because of time, Nina ennyiriri nnyingi ez'okusoma naye olw'obudde shall read only. tujja kusomako. We are going to read. Tugenda soma. We are going to first read. Tugenda kusooka tusome. Judges chapter 10, then we shall go to chapter 11. Where the preaching of today is going to come. Ekyabalamuzi 10 oluvannyuma tugende ku 11 enjiri y'olwaleero wegenda okuva. Our preaching today, enjiri yo yaffe ey'okubuulira kwa leero. Our theme today comes from the book of Judges chapter 11. Omutwe gwaffe guva mu Balamuzi 11. And our theme says, era omutwe gwaffe gugamba to be useful. okubeera ab'omugaso. To be useful. To be useful, okubeera ab'omugaso oba okugasa. God calls us to be useful. Katonda atuyita okugasa. But before we go to our scripture theme, naye nga tetunnagenda ku kyawandiikibwa ky'omutwe gwaffe, we are going to go at least a step back. Tugenda kuddako emabega katono. In chapter 10 verse 6. mu ssuula y'ekkumi akanyiriri ak'omukaaga. Chapter 10. Mu lw'ekkumi. We are going to begin from verse 6. Tugenda tandikira ku lw'omukaaga. Amen. Amiina. And we are going to read. Era tugenda kusoma. We are going to read together. Tugenda kusomera wamu. We thank so much the people in the broadcast. Twebaza abantu abali mu by'empuliziganya n'entimbagano. We are going to have one Bible. Tugenda funa Bayibuli ey'awamu. Then the children of Israel again did evil in the sight of the Lord. Abaana ba Isirayiri ne bakola ekiyitibwa ekibi mu maaso ga Katonda. And served Baal and the Astonish. Ne bavunnamira Bayaali n'Abastorisi. And the gods of Syria. Ne bukatonda obutono obw'e Siriya. The gods of Sidon. Bakatonda b'e Sidom. The gods of Moab. Bakatonda b'e Moabu. The gods of the people of Ammon. Ne bakatonda b'abantu b'Abamoni. And the gods of the Philistines. Ne bakatonda b'Abafirisuuti. And they forsook the Lord. Ne basulawo Katonda waabwe. And did not serve him. Ne batamuweereza. And they forsook God. Ne balekawo Katonda. And they did not serve him. Ne batamuweereza. They served the Lord of Baal. Baweereza Katonda wa Bayaali. The Lord of the Syria. Katonda w'Abasiriya. The Lord of Baganda. Katonda w'Abaganda. The God of Banyankole. Katonda w'Abanyankole. The God of Bahima. Katonda w'Abayima. The God of Banyarwanda. Katonda w'Abanarwanda. You know, yesterday was on the news in the Wicked, and I saw the wedding that was wedded in the church of the Baganda. Omanye ejjo nabadde ku mawulire ga Bukedde ne ndaba embaga eyakoleddwa mu kanisa y'Abaganda. How many of you saw it? Bameka ku mwe abaagirabye? When Sengakula Nama was being wedded. Nga Sengakula Nama akubwa embaga. And then they were kind of lamenting all evil spirits of hell on Baganda. Ne wabawo okulaamiriza okw'emyoyo emizimu egy'Abaganda. And so many people were there full in the church. Era enkumulitu y'abantu yabaddewo mu ekyo ekika ky'ekkanisa. The shrine. And the wedding took place. Mu ssabo era embaga yagenze mu maaso. So these Israelites, kati Abayisirayiri, after 300 years, oluvannyuma lw'emyaka 3, when this God or this God who created the heaven and the earth, ng'ono Katonda yatonda eggulu n'ensi, not Chibuko Mumbale, not Muwanga, si Kibuuko Mumbaale oba Muwanga, not Nyabingi of Rwanda, si Nyamingi ow'e Rwanda, but this God who created the heaven and earth, naye ono Katonda yatonda eggulu n'ensi. when he had brought them from the land of Egypt,
we yali abajje mu ttaka erya Misiri After 300 years, oluvannyuma lw'emyaka 3 again they worshipped, they served the God of nate era baddamu ne basinza katonda wa Bayaali, the God of the Amorites, katonda w'Abamooni, the God of all those clans, all those people. They can be Banyankole, katonda Banyarwanda. w'ebyo ebika byonna Every by'osobola tribe, they okwogerako. have their ancestral gods. Buli kabira erina bakatonda abatono beesinza. So they worshipped him again. Kati ate era baddamu ne They worshipped babasinza, them again. basinza obwo bukatonda And obutono they nate, forsook the God of Israel, the ne God who basuulawo created heaven katonda and wa the earth. Isirayiri, katonda yatonda eggulu n'ensi. So sorry. Kyannaku Now nnyo. the God of Baal, Kati katonda wa Bayaali, this was a God of riches. ono yali katonda wa byabugagga, The God who gives you rich. ye katonda agaba ebyobugagga. They sacrifice things to get money. Basaddaakayo ebintu okufuna ensimbi. People were focusing about getting money, Abantu omulama baali bagutadde ku kufuna nsimbi, not worshiping God. si ku kusinza So katonda. that is the God of Baal. Oyo ye katonda gwe bayita Baal Bayaali, to get money, mumusinza okufuna ssente. worshipping, sacrificing. Today, most people in Uganda, they worship God of Baal. Abantu abasinga mu Uganda basinza katonda wa Because you Bayaali, find people sacrificing their children in kubanga osanga shrines abantu nga to basaddaaka get rich. abaana baabwe mu masabo okufuna Men ssente. sacrifice their wives. Abaami basaddaaka bakyala baabwe, Some wives sacrifice their children. abakyala bamu basaddaaka abaana baabwe. So many sorceries are going on. Ebyobulogo bingi ebigenda mu But the maaso, God the people sacrifice to get rich is called the God of Baal. naye katonda abantu gwe basaddaakira okufuna ebyobugagga ayitibwa katonda wa Bayaali. So these children of Israel, after 300 years, they did this. Kati bano abaana ba Isirayiri oluvannyuma lw'emyaka 3 baddamu ate ne bakikola, And they left God. ne basuulawo katonda, They left their God. ne basuulawo katonda So waabwe. let's go to verse 7. Katugende ku lw'omusanvu. Verse 7. Olw'omusanvu Let's read again and let's continue. tugende maaso. So the anger of the Lord was hot against Israel. Obusungu bwa katonda bwali bw'amaanyi nnyo eri And Isirayiri, he sold them into the hands of the Philistines n'abatunda mu mikono and into gy'Abafirisuuti the hands of the people of Ammon. ne mu mikono gy'Abamooni. Let's continue. Tugende maaso. From that year, Okuva kw'ogwo omwaka they harassed and oppressed the children of Israel baatuntuza ne banyigiriza abaana ba Isirayiri for 18 years. okumala emyaka All the 18. children of Israel who were on the other side of Jordan, Abaana ba Isirayiri bonna abaali ku luuyi luli olwa Yoludaani, in the land of the Amorites, mu ttaka ly'Abamooli, in Gilead, in Gilead. mu Giriyaadi, Moreover, the people of Ammon okusingira ddala abantu Abamooni crossed over the Jordan to fight against the Judah also. baasomoka omugga gwa Joludaani ne badda eri okulwanisa abaana ba Yuda, Against Benjamin, ne balwanisa Benjamini, against the house of Ephraim. ne balwanisa n'ab'ennyumba ya So Efulayimu. that Israel was severely distressed. Olwo nno Isirayiri yali etaataganyizibwa nnyo. And the children of Israel cried unto the Lord, Era abaana ba Isirayiri ne bakaabirira Mukama, saying, We have sinned against you because we have both forsaken our God and served the Baals. nga bagamba nti nno twonoonye eri ggwe kubanga tukusuddewo ne tusinza katonda wa Bayaali. So the Lord said to the children of Israel, Mukama n'ayogera eri abaana ba Isirayiri, Did I not deliver you from the Egyptians saabananula okuva mu mikono and from gy'Abamisiri the Amorites n'okuva mu mikono and from gy'Abamooli the people of Ammon n'okuva mu and Bamooni from the Philistines? n'okuva mu Bafirisuuti 12. Also the Sidonians n'okuva mu and the Basodoni Amalekites and n'Abamereki Ammonites n'Abamooni and oppressed you, abo abaabanyigiriza. and you cried Mwakaaba unto me eriize and delivered you from their hands, ne mmanunula okuva mu mikono gyabwe, yet you have forsaken me ate n'ala munsuddewo and served other gods. ne musinza bukatonda obulala. Therefore,
N'olwekyo I will deliver you no more. siniddamu kubanunula First nate. wait. Lindako. I will deliver you no more. Sijja banunula nate era. People of God, Bantu ba Katonda. there is a time waliwo abagamba nti Katonda tatukoowa kati nzize okubukkula amaaso waliwo ekiseera There are people who say that the Lord never gets tired of you, but I'm here to open your eyes. omanyi waliyo ababazzaamu Katonda tatukoowa The people who encourage you, the Lord never gets tired of you. Don't mind, don't kati nzize mind. okubuulira amazima. There is a time that comes when God get fed of you. Ndi wano okubulira nti waliwo akaseera akatuuka nga Katonda akwetamiddwa. Katonda n'akukoowa. And he's tired of you. N'akoowa by'okola. And he's tired of what you're doing. Abaganda bagamba ennaku z'omubbi zibaana. The Baganda said days of bwe a thief are ziggwako always bajja 40. kukwata oyinza okuba When they come to an okyabbira end, mu you asatu. get. You are always stealing within your 30s. Katonda akoowa. The Lord gets tired. Gamba munno Katonda akoowa. Tell your neighbor the Lord gets tired. Kati oba tokkiriza nti akoowa olunyiriri luululi. If you don't believe that he gets tired, here is the verse. Olunyiriri luululi. Here is the verse. Sumba Katongole si ye yaluwandiika. It's not Pastor Katongole who wrote it. Katonda akoowa. The Lord gets tired. Bassebo ne bannyabo. Ladies and gentlemen, Katonda akoowa. the Lord gets tired. Amen. Amen. Kola by'okola Do what you're doing mu kanisa, in church, mu bulokole, in naye salvation, kimanye but know it. Katonda The akoowa. Lord gets tired. Olunaku lugenda kukya lumu. A day is going to come Agambe sikyasobola kukununula. and I'll tell you I'm no longer able to rescue Bwe mba anymore. nakuyamba ne nkujja e Misiri If I rescued you from Egypt ne nkulaga obubonero n'ebyamagero and I showed you signs and miracles ne njasa mu nnyanja and I separated the sea ne nzita ebibereberye and I killed the firstborn ne ndeeta enkukunyi n'ebiyenje n'ebikere and I brought all the insects ne around nkola buli kyamagero and I did every miracle. nakulagako n'ekiro eky'omuliro ekyatambulanga ekiro I've even showed you a cloud of fire. ne nkulaga ku kire ekyatambulanga I show emisana you the cloud that used to move with you during day. naye n'oba nga wanvaako tonzikiriza And you still forsake me, you do not believe me. ku luno lwokka This time only, sigenda kukuyamba. I'm not going to rescue you. Isirayiri Israel yakaabiranga Katonda cried to the Lord mu biseera by'ebizibu in the days of naye problems. nga mu biseera bw'ebeera obulungi But when in the days of glory, eva ku Katonda. it abandons God. Gamba mulirwanaawo Tell your neighbor, mugambe mukooneko tap your neighbor. mugambe nti Isirayiri Say, Israel, buli bwe yayingiranga mu bizibu every time it entered into trouble, ng'eryoka ejjukira it Katonda was a time when it remembered ne bwe God. yabeeranga obulungi And when it was in its mu mirembe in peace, nga teri agirwanyisa when no one is fighting, tewali abagoba no one walking yavanga after ku them, Katonda. used to forsake God. mugambe olugezigezi lw'olina Tell him the wiseation you have si gwe osoose is not you who is first okuba obulungi to be beautiful ne weerabira Mukama. and forsake God. Naye tunuulira ekyawandiikibwa But look at the scripture. waliwo bwe baali mu buzibu There is a time when they are in problem. ne bamukaabira And they cried unto n'agamba him. sijja They bayamba. said, I will not help you. Gwomanyi kye kitegeeza Do you know what it means? n'okaabira Katonda mu kiseera ky'ekizibu n'agamba n'abanga amatu agaggadde ng'alinga kiggala When you cry to the Lord and it seems like the eyes are deaf. ate bassebo ne bannyabo kisoboka. Ladies and gentlemen, it is possible. Katonda akooye The Lord is tired okumumanya mu biseera by'ebizibu. of knowing God, seeking him in time of trouble. Amiina abalokole. Amen. Amiina. Amen. Katonda akooye The Lord is tired okumutegeera of understanding him, okumukaabira of seeking and praying to mu him biseera by'ebizibu. in times of trouble. kyeva olaba abantu abasinga okubbibwa mu Kampala abagenda bannabbi b'obulimba okubabba okubafera be bantu abalina at least 80 ku 100 be bantu abalina ebizibu. That's why 80% of the people who go in, false churches and they are stolen from, are those people with problems. Bw'abeera obulungi When they're well, tasaba they do not pray. tamanyi They Katonda. don't know the God. Bw'aba akyalina omulimu When they still have tawa a kimu job, kya kumi they don't tithe. tawa They kiweebwayo don't offer. tasigana mu kkanisa They ye. don't even plant a seed in the Kati bwe church. bamugoba ku mulimu
Now when they n'awulira sack nabbi you from the asabira job, emirimu and then he's praying for nabbi the amugaa jangu nja kulombera ekitambiro kya bisa oba ekitambiro kya dduwa Come on. omaze leeta emitwalo eki nze dduwa eyange gye ntambira 5,000. tesukka etaano the prayer oli is praying n'adduka not exceeding 50. n'obutumbaavu bwe With all the foolishness and omuyaaye hooligans. n'akuŋŋaanya eza dduwa And the man collects money for do. yateeka ekirango ku tv eki It's only one advert n'akisasulira akakadde and pays it for ng'amanyi 1 abantu M. bajja kujja basukka ekikumi Knowing people will come kati bw'ojja ne exceeding ekkumi ekkumi 100. akakadde abantu 10 baba basasudde kapito Now only 10 people are paid. kati capital. ezisigadde magoba The rest is just profit. ntambira ekitambiro kya dduwa nze gw'olaba Hey, I can do dua. nze nina empeta eno bwe ngikuteekako bwe nti ndaba n'ebyakusibana I'm telling bwe you, mmala when obiraba When I n'embisumulula give you this ring, you can see even that one that brought you into bondage, and then I deliver you. nkuwa omuceere I give you rice. abasinga balina ebizibu Most of them have problems. be babba The one that they steal from. ate olw'okuba uganda tuli baavu And because Uganda we poor, tuli baavu bannaye tewali kintu kibi nga bwavu there's nothing as bad as being poor. naye kitalo nnyo But it's so absurd nti ne mu kyaki ya mukama ng'eno that even in the church of the Lord mulimu like abantu this one, abanoonya katonda mu biseera by'ebizibu the people who seek the Lord in the times of problems naye and nga bwe baba troubles. obulungi But when they are well, bamuvaako they forsake him. baabano They're here. basebo ne bannyabo Ladies and gentlemen, katonda akwetaagako nga tolina bizibu the Lord also needs you in the times when not you troubled. mukama ayagala omunoonyeeko nga tomunoonya olw'okuba baakugobye mu The Lord nnyumba wants you to seek him not because with the reason that you've been sent from the abamu house. mugenda ne mulangirira kati ndi mu revival ndi kwezza bujja Some of you revival declare revival. transformation nsula mu kyaki Kukyusibwamu in the church. olw'okuba bakugobye mu lenti n'ebintu wabiteresezze Because wa they have mukwano chased you gwo out of the house and kati even n'olyoka ojja the n'otulimbalimba and you're here like mpulira to us. nnoonya mukama naye nga I feel toyagala like tugamba searching mazima for the Lord. abadde akusuza yaggobye landiroodi eyamugobye You don't want to tell us the truth that you've been sacked katonda out of the akwagala nga house. wakawaayo eza landiroodi za myezi ebiri ojja osuleko mu The Lord kyaki wants you when ozze you have paid rent for 2 kumunoonyaako months and you mukama are what sleeping is in the next church. Gomubuuza ki what is ekiddako? next Ki mukama ekiddako, Lord? ndi ku mulimu guno naye ki ekiddako On n'abeera this ku gino emitwalo 5 emyaka gyonna Will I be on this 500,000 all these years? oba Or mukama yeebazibwe praise the Lord. genda ku lunyira oluddako olw'ekumi n'ennya On the 14th verse. Go and cry unto the gods which you have chosen. Mugende mukabirire eri abo bakatonda be mwalonzeeko. Let them deliver you in your time of distress. Leka babanunule mu biro byammwe eby'okutuntuzibwa. Waliwo ekiseera katonda waaligamba nti genda There is- by'obadde weesiga bikuyambe sigenda There is a kukulokola. time when the Lord is going to tell you, go, those you've been trusting to help you. Kati nno ne kammwe kambabuuli. Let me tell you, Ekikulu olw'enjigiriza embi eri manipulated eri mu nsi because of olwaleero. the manipulated preaching in olw'okuba the abantu church, tebakyayagala babuulira amazima timotheo yatuukirira nti ebiseera birituuka ng'abantu tebakyayagala njiri y'amazima baagala enjiri ey'amatu gaabwe ge the gaagala scriptures owulira come to pass that people do not like the, olw'okuba preaching muli of mu truth. mulembe ogwo because you're in such a temwagala generation. nabbagamba bw'aba katonda yasalawo n'agamba isirayiri sigenda bayamba. If God decided and said, Israel, I'm not going to rescue you. Isirayiri is the firstborn of God. Isirayiri ye mubereberye wa Katonda. We are adopted children of God. Tuli baana abazaalwa obukulu. Kankubuulire Praise the Lord. n'abaganda balina olugero olugamba In the Baganda has a embwa saying, bw'olaba egobeewa ekiwempe if you see a dog chasing those of the papyrus, toyitawo ng'olina weetisse eddiba. do not pass when you're carrying a skin. Embwa bw'eba egoba ow'ekiwempe If the dog is chasing that one over papyrus, tokiyitako ate gwe nga weetisse olaba Do eri not mu ggoba bypass oli when you are carrying- yeetisse ekiwempe ate gwe alina eddiba era no, it's weeyongera going kujja after the one who gyeri is carrying a papyrus wejja until you are carrying kutaagula a skin. butaaguzi I'm telling you to kubanga come on and ky'okutte fight you. ekirya. Because what you're carrying kati is able to katonda eat. bw'aba yasobola okwogera ebigambo bino eri ba first born. Now, if God was able to speak those words ku babereberye be, What about you the adopted children? ate eri gwe omwana omukuzibwa obukuzibwa. Ng'oli mu maka go ng'olina abaana babiri
You are in your home and you olina have gwe to. wazaala There is the one you carried in your barren. ng'olina n'ono gwe wasanga ku street And there is this one you got from the street nga baamusuulawo when he was just abandoned. ng'ali awo ekika kyamugaana When it was disowned by the family. nga bamuyita street kid Omwana mulekwa orphan. n'omugamba jangu nkuzadde Come, I've given you birth. n'omuteeka ewaka ne babeera abaana And you place them at home and they are era two. n'ogenda n'osayininga ne legal papers nabo naye nga mwana wo Not using papers kakasa is your second child. kankubuulire Let me tell you, omwana ono gwe wajje ku kkubo this you picked from the street. buli lwalaba okuba oli emiggo Every gwe time they wazaala see, ng'omugunjula he sees you beating the other one you gave birth to. ye akola ki yeetereeza bwetereeza He agamba automatically olaba sets it. mami akuba oli He say, you kati see, nze mommy is beating. bw'anaatuuka kunza ajja ssekula Now if busekuzi it reaches me, it's just going to stumble me. kati olaba katonda ayogera ne ba first born Now if God is speaking kubalebelebelebe, kati ate gwe olegabuleza empale nti byaggwa what of you, omwere, obwezi? nziza okukuyamba I'm here to help you. katonda akwetaaga The Lord needs you. katonda akwagala The Lord loves you. mu biseera byo Even in your days ng'oli bulungi when you're well off. mu biseera by'obulungi Isirayiri teyanoonyanga In the days when Israel was well off, didn't seek for the Lord. ng'emirembe balina When tebaanoonyanga they're in peace, they didn't seek for the Lord. baddayo mu bakatonda b'ensi ziri They went back to the gods of the other nations. ekinyiiza katonda And it annoyed the Lord. katonda n'alyoka abawaayo mu mikono gy'abalabe baabwe And the Lord handed them over to the hands of ne their batandika enemies. okubatulugunya And they began to be tormented. ne batandika obbakaabya They began to make them cry. katonda yakoowa The Lord got tired. kati wobadde oli engolooza katonda takoowa katonda If you were there akoowa thinking the Lord never gets tired, the Lord lindako gets lwaliko tired. obwo obwenzi bwo n'alyoka Wait the time when you get tired n'akukuba of kisiriimu your fornication and gw'oligendako koola ajja kuba alina ekiwuka ate mutunula kyebbali muntunuulire that time when the person you go on will be having AIDS. kati gw'obuwulira nze mbuwulira I'm the one preaching, not you. oba gwe pasita nze pasita Are you the pastor? owulira He nnyo is. ensonyi nti nze nkyogedde Are you feeling so shy? It's me who's saying it, not you. ngambye gwe kumpanya nnyo I'm telling you, figure it out. naye lwalikoowa By the time you'll get tired, koolo balikwata wakazijjayo bw'oti that time they will catch you when you've just got the money out. ffe tulokoka genda mu ggulu As we get saved to go it forever. this world is just a pass by Bino ebyobugagga tuyita kuno ku nsi muyise. tuyitako buyisi On this one just pass tulina gye by. tulaga There's somewhere we yensonga go. lwaki tulina okukozesa buli kye tulina na buli That's why you have to nga use tutandikira everything ku we bulamu have. bwaffe Beginning with our lives, katonda bw'atuwadde the Lord has given unto us. ko wali abali mu kitanda There are people who are on the bed. nga tutandikira ku bintu katonda by'atuwadde Beginning with the things the Lord has given sente us. Money, obulamu life. ngambye obulamu I've said life, ebintu the things, sente money, okuweereza katonda to minister unto the Lord. okuyamba abantu okgenda mu ggulu To help people to go to heaven. bassebo ne bannyabo Ladies and the gentlemen, heaven is real eggulu lya and ddala God is real ne Katonda wa ddala. katonda ajja kukukoowa The Lord will protect you. gwe omuntu andaba ku tv You watching me on television oba ku youtube or on YouTube. olunaku lumu One day, katonda ajja kukoowa the Lord will get tired. omukaabire You cry unto Him nga takyawulira when He can no longer agambe hear. genda eri bakatonda b'obadde And He will osinza tell you, go to the gods you've been worshipping. nanti sente z'obadde okozesa okugula abakazi You've been using money to buy kati women. oli mu intensive care zikuyambe zikuggyeyo Now go and use that money to help you. bw'omanyi bameka abafiiridde mu intensive care Do you know how many people have affiliated them? singa sente zaali ziyamba singa sente zaali ziyamba If nze money nina abantu was bemanyi helping, mu nsi abatandifudde the people I know in the world who would have not nga died. nze mbamanyi When I know nsobola them n'obba very well, mentioninga amanya kuba nze sitya even I can mention their name. asooka The first one yandibadde mandera would have been Mandela. mandera teyandifudde Mandela would have owookubiri died. The yandibadde michael jackson Would have been Michael Jackson. teyandifudde Michael Jackson would have not died. owookusatu The third one yandibadde mugabe would have been Mugabe. teyandifudde Would have not died. singa sente If money, teyandifudde they would have not died. nze nina be mmanyi The people I know, naawe eyo olina b'omanyi even you have people you know. ndi munnayuganda mukwano teyandifudde Mukwano would have not died. mukwano Mukwano teyandifudde would have not died. nina be mmanyi
The people I know, mabirizi teyandifudde Mabilis would have not died. singa ssente zirokola obulamu. If money can rescue life. Awo yogo omwogedde sinze nvaako biri abendeka. Leave me alone. Gaddafi teyandifudde. Gaddafi would have not died. Kubanga Gaddafi yali afuuse king of kings era baali bamwendo bakabaka waafiire mu kiseera mwafiira bakabaka mu Africa baali beegasse nga baagala omuwa title of the king of kings. The season, by the time Gaddafi died, the kings of Africa had gathered to give him a title of kings of kings. Kuba wano tewaali bwakabaka oba bufuzi oba gavumenti mu Africa gye There yali was no tayamba. government or kingdom that in Africa that Gaddafi was not helping. Naye bassebo ne bannyabo But ladies and gentlemen, yafa. he died. Amen. Amen. Ekiseera kituuka A time comes nga waliwo ebintu ebitasobola kuyamba when there are things that can no longer help you, ng'olina okuddayo. when you have to go back. Kati mwenna abantunuulira mujja kuddayo oba Now oyagala all oba that toyagala. are looking at me, you'll go Omanyi back what ebintu they ng'ebyo like to temwagala talk. byogerako. You know such things, you don't want people to speak about them. Ate kyova olaba twonoonese. That's why you are ruined. Olwawo okuwulirako nti oliddayo eka. It takes long for you to Muli hear wano that you muli go wano back era home. neebaza Trump I thank Trump eyabikula okutegeera kw'abantu abatali b'Amerika nti mujja kuddayo who ewammwe. opened the eyes of non-Americans that you go back to your land. Mujja mudde ewammwe. Go back to your land. Mubba ebintu ewammwe ne mubireeta eno. You steal things from your homes and bring them to this side. N'abagamba eno si wammwe. This is not your motherland. N'azimba ekisenge ku Mexico. And built a wall against Mexico. Kati bassebo ne bannyabo. Now, ladies and gentlemen, Nange njogeranga Gaddafi wadde oguze obutuuze empapula waziferaafera wawasa Even if you omukazi bought wakola biki citizenship, wazaala you married a obwana woman, you n'oferafera got empapula kati oli mutuuze bought all the papers, you olowooza are ndi citizen. mutuuze. we're saying I'm a citizen. Maama oli mutuuze naye ojja kudda ewammwe. You are citizen, but you go back to your motherland. Naye kibi bannange leka mbabuulire But it's kino so kankyogere upset. Let me tell you this. abali e Bulaaya munansonyiwa Just that tewali abroad, kibi there's nothing bad kubeera ku mawanga as being abroad. n'omala n'odda ewammwe Then you come back to your nga motherland tolina woosula when you don't have where to sleep. n'obeera e London emyaka 2 You are in mu London America emyaka 4 for e 40 Dubai years. emyaka 3 Dubai n'odda 30 e years. Kampala ate ogenda okudda ng'ebifo byakyuka You mwana are wa coming to Kampala when the places change. omuntu ayava mu Kampala emyaka 15 olwaleero bwajja abulira mu Kampala Someone wakati who left Kampala 15 years ago, when they come again, they get lost. ayava mu Kampala myaka 2 bw'odda left obula Kampala 20 kubanga we waleka amayuuni Was where you left yams, osangawo Shoprite you find ShopRite. ng'ate waaliwo mayuuni When you left there yams, osangawo you Shoprite. find there ShopRite. Eh? bwe waleka obubandabanda bwe buti ojja n'onoonya owino oginoonya Where you onoonya left funny houses. onoonya akatuba mwe twatundiranga engatto We are looking for a place where the fe abaasooka mu Kampala This one were the first engatto ones. ez'ebbeeyi entono wazisanganga mu katuba kaali awo mu kajjako ak'owino. You used to find the good shoes around that tree. Tewali kikaabya There's nothing that makes someone kudda cry wammwe as going back to your nga motherland tolina woosula. when you lack where to sleep. Kiruma It pains, it era abamu hurts. kye bakola beekweka, And what others do, they abamu hide kye themselves. bakola betta. What others do, they Naye kill basonenya themselves. kankuwa ekirango ekisembayo Let me give you a last eri announcement. tewajja kubakwetta. The others say there will not be no self-murder. Wajja kubakwetta There will be no self-murder. naye ojja kuddayo. But you go back. Oba omaze emyaka 3 Whether you stayed oba for 30 years or abasajja 40 years. bamala mu America. Tuli wano ekibadde mu South Africa. We are here, something that has been in South Mukwano gwange Africa. yagenda mu South Africa. I have my friend who went in South Africa. Maze mu busumba emyaka 13. I've been pastoring for 13 years. Kubanga yagenda nkyalina mu senior 6. Because he went when I'm in senior 6. Ndoza around 2 Ngam 2003. 2 2003. gibe emyaka ng'emeka kati. There are many years now. 2 paka kati.
16 years. emyaka Kati ng'ate alina ne gwangamba amazeeyo 3 and 4 she is also telling me someone who has stayed there for 40 years. naye kati bali mu mpuku. But now they are in a cave. Gamba munno bali mu mpuku. Tell your neighbor they are in a cave. Wadde amazeeyo emyaka 4 naye si mu South Africa. Though they have stayed there for 40 years, but they are not South African. Era bwe baba abazulu batandise okubba abagwira. And when the Zulu are beginning tobabuulira nti wano mazeeyo ana. to chase the Omazeeyo ana foreigners, naye don't si say that wammwe, you've stayed ddayo for 40 ewammwe. years. Go back Ddayo to your mother. ewammwe. Go back to Ddayo your mother. Nabutiti. Go to Nabutiti. Ddayo Ekyumu. Go back to Chumu. Ddayo Ekisugu. Go to Chisugu. Bamezeeyaga. 40 years. Ladies and gentlemen. Wano n'onoomalawo 10. Even if you stay here for 100 years. Tera Muzeeyi Juma kati wuno yakamalawo 9. Don't you see Mzee Juma has stayed here for 90 years? Naye ajja kuddayo ewaabwe. But he will go back to his motherland. Oba alina 103 Whether oba it's 140 130 or Bassebo ne 140. bannyabo. Ladies and gentlemen, ojja kuddayo. you will go back. Ne oddayo oti ewaka nga ne kitaawo yakudivorcinga dda. But how do you go back to the father when he has already disowned you? Baakaabiranga Katonda mu biseera by'ebizibu byo. They used to cry to the Lord in times of trouble. N'abagamba mugende bakatonda bammwe babayambe. And he told them, go and your gods help you. Bassebo ne bannyabo. Ladies and gentlemen, Katonda ono gwe tulina. this Lord we have Katonda wa bujja. is a jealousy God. Kambabuulire. Let me tell you, Obuzaale bwo your birth tebulina kye bukola ku magenda go. does nothing to your destiny. Mu maaso ga Katonda waffe ono. In the sight of our Lord, Katonda wa Isirayiri. the Lord of Israel, Katonda wa Isaaka. the God of Katonda wa Isaac, Yakobo. the God of Jacob, Bwe weeyama gy'ali. if you promise unto Bw'oyimirira him, wamu naye. if you stand with him, Bw'omukkiriza. if you believe him, Bw'omusinza. if you worship him, Bw'otamwegaana. if you do not Kasita onoova deny ku him, bakatonda abalala. if you live other gods, Obuzaale bwo your path tebulina kye bugenda kukola ku magenda go. does nothing to your destiny.